Habaluganda mukama wafe Yesu yebazibwe mbalamusiza nnyo ab'emikwano mujyebaleko emirimu gye mukola mukama yebazibwe gwawuliza omuwuliza wa programu yaffe The Reality n'olwaleero tutuuse ne programu yaffe nungi The Reality tusiima mwebale nnyo mwebalidde akuwuliriza kutega kuyiga kuwandiika byonna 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 tubibeebaliza n'okuteeka mu data okusobola okuwulira okuno okuyiga okuva ku programu yaffe eno The Reality. Mukama mulungi. Amen. Sera kyonna. Sirimu nzekka. Ndimu ne bakwano bange. Basoke beeyanjule. Ndyoke mbabuulire ekiddako. Ah, nsanyuse nnyo nate okubeera mu programu yaffe eno enganzi eya The Reality ebeera ku Salvation TV. Era nyongerera ddala okubeebaza okulikinga, okusharinga, ate n'okukomentinga, okola kinene, okola ky'amaanyi. Ndi musanyufu nnyo, era nga nyongera n'okubaaniriza mu Word of Salvation Ministries International, mujje tusabe. Hmm. Tunkola omulimu gwa Mukama. Hmm. Ne wano tuli mu mulimu gwa Mukama, ne tukwaniriza ngu. Leka kulikinga kwoka, ate n'okujja ojje tusabe naawe. Tusangibwa ku Battery Valley Theater, jangu, tusabe. Tunoonye Mukama nga bw'akyayinzika okulabika enzeko mugabe Emily Mukama abampeere nnyo omukisa. Mukama omulungi yeebazibwe mbalamusizaako nate nange mwebale gyonna gye mutuusaako engalo mwebale kwagala pulogulaamu eno mwebale ku komentinga mwebale gyongerayo ate mwebale kutuzzaamu maanyi nti pulogulaamu eno egasa. Amanya nze Kasule Gabriel era nange ndi ku Word of Salvation Ministries, Musumba wange, ye Pastor Teddy Naluswa, omu bw'ati BUNJJIGO. Amen. Tweyanziza nnyo tweyanzige. Leero mutabani wange yamufuuse mu cowboy. Ennyo. Mumulaba? Leero mu cowboy yalinga mu Texas. Nkyuse. Okyukidde ddala. Aye ne Mama Emily naye alinga muzungu. Mumulaba? Kakala ako, manya ebiseera ebisinga kakala ako tekakuba mmeera. Mukama mulungi. Abatuteekamu ebinusu, kamba babuulire. Nsooka ne Akuna Matata. Akuna Matata asangibwa akaalo bakayita Naluvule ku Hoima Road. Oba akapogo kyennansana n'oyingira ku kaalo bakayita Naluvule ku left hand side wasangibwawo ebyokulya ebyokunywa ekyennyanja ekiri fresh n'ensaniya n'olusaniya buli kye weetaaga buli kyoyagala buli kikuwoomera kisangibwa wano ku Akuna Matata. Afu kalungi ndoza mutu tulaba bannange tuli out. Bale no bayina ne local food. Ne local food. Akuna Matata yetwala out bweti. Wow. Buli lwa kusatu. So tubawagire. Tuina abalala babaita umulala babaita ba angel faces. Wow. Angel faces ndo za mtu la kufanana. Wa makeup yes. Wa makeup atakola ni mobile wona womu kubirira simu akutuka kwe simu ye elizi 075 yemu 52 59 munya wow elizi 075 yemu 52 59 munya beba angel faces. Wow. Abatuteeka mu center. Ate naye bw'oba oyagala osobola okutukontactinga. Contacts zibeera waawe simu zibeera waawo. Kwabeerawo simu ezaba editor, aba producer bonna zibeerawo. Walutuina ne ba Omega Beauty Solution. Abo nno bakola ku nsusu. Olususu oluliko oluliko ebiyobyo oluliko. Aha, abo. Enkovu bazijjamu. Babayita ba Omega Solution. Wow. So, ne contact yabwe kweri. Abalala babano babayita bani Bahari Media. Wow. Bahari Media boba blandinga. Bakola branding, yes. Bakola t-shirts, osobola okubanga oyagala kutekerako mannya ku t-shirts zo. Umbrella yo kati gwe Kasule. Yes. Osobola okugenda ku Harry Media yes. Ne bakuterako kifaananyi kya Florence wange. Yeah. Wow. Ne bakiteeka ku t-shirt oba osobola n'okugula esuuti oh, wow. Ne bakuterako ekifaananyi kya Florence. Ngenda kisaako. Ate sinza ayagala amasuuti. Yeah.
Abama suti mulete tutekeko. Anyway, batandikira basangibwa ku Jesco Plaza, tobeera bida, babaita ba Harry Media, banonyeko, bajja ku blandinga t-shirts zo, umbrellas, bakola posts, bakola aba flaming ebifananyi. Byona byona babikola, waluwo ba snacks, ba sparkling snacks. Abo bo, era ebundi contact yabwe kweri. Bakola kubyakulya. Byokulya ebyoma, yotambula nabyo mu motoka. Gamba obw'okupakingira mwaka abaana nga baddayo ku masomero. Nawe nga mama. Kati ennaku zino, abaana temubaliisa emigaati gati. Sitategeerekeka. Ate bano bako sparkling snacks webali. Bajja kukola bu snacks. Ekirungi ky'obulungi. Obuwooma. Nsembyayo ne bano ba GTM computers. Computer ezimalayo. Ezitasimula information. Amasanyalaze saving. Esigala information eji saving. Tebu za network. Bagiti M computers. Basangiwa Kampala Road. Batunde mpya. Batunde ziri used. Katicho ya gala. Chujano basaba. Ate batucheka mwe binusu nga reality. Ambi mkama batu salvation sequence. So tuba wagire nafe. Amen. Mkama batu ere nyo mkisa. Toyanzi zanya bagulizaba bafe. Mkama nga mulondi. Seda chona. Mwebale tuuliza. Era mwebale kusigalako nga mcha uliriza. Wewao. Tutu seno ni programu ya feather reality. Mukama mlonji. Era tusima. Lwa comments za mwe. Katicho tubo tukoleda kwe kusharinga, kwe kulikinga. No kusubscribe. Wow. No commenting. Comment yo nkulu nnyo. Enanda videda comments nyingi. Waluo program eje tuwa kasemba eri. Yetuwa sembia sembia. Ba commenting. Olina agama nze sandi ganye kuwayo school fees zangi. Neenga mkada emili bwe agama nti. Omuntu nga ina. Yafuna omuntu omulala. Kati nzo jenga ambe ntoyina sente. School fees mba. Kale ngo mwana angemba nzi wayo. Na ye. So gena nti nazi wayo. Njogera ne basa na agamba tuchapa ba. Nsonga nga nkulu. Akati era n'ekibuuzo we kijjidde. Nga kibuuza nti mu relationship amazima gakutandika ddi era gakomawa. Wow. Mama Emily, mu relationship amazima gatandika ddi era gakomawa. Neyanziza. Tuli mu reality. Yes. Yeah. Kiriza obagana. Tugenda kugamba amazima. Amazima g'abantu ababiri abaagalana abasisinkana. Mu butuufu gandibadde tegavaawo, twandibadde tutambulamu. Twandibadde tutambulanga buli kintu tuteesa. Anti kati gatandika ddi? Gatandika nga mwakeraba. Gatandika nga mumaze okwengejinga. Gatandika nga mumaze okufumbiriganwa. Gatandika ddi? Ekigambo kye bayita amazima. Oba oli mulokole. Oba toli mulokole. On first sight. Omuntu tomusisinkana. Ate natandika okugamba nti nsula muyenga. Ng'ate asula bwayise. Then encha n'omusanga nga asula bwayise nga tiyagamba asula muyenga. Awo obwesigwa buba bukoze ki? Naye logereza ku bwayise. Si munange kati enkuba gyetonya. Enkuba yeegira n'ereeta y'amazzi. Omwana gy'amanyi ewaabwe. Kubanga kati omuto gy'amanyi enkuba gyekola ki? Kubanga nze mmanyi gye bazaala maama wange bwayise. Ate ebivaayo mbimanyi birungi byereere. Naye n'ebiva eri sibimanyi kubanga mpulirayo buwulizi. Naye omuntu we mba mwakesisinkana. Omuntu wa amazima era sigala ayogera amazima. Naye okumaintaininga amazima gano we wali obuzibu. Era bw'oba ongamba nti kikoma ddi? Kikoma. Kyandibadde tekikoma singa tusigala nga tutambula bulungi. Kyandibadde tekikoma. Naye we kikomera waawano. Era kyonki mmanyi nagambye tugenda kwogera amazima. Last time gw'oyogedde nabagamba nti bwe muba mubadde babiri mu relationship. Mbeera nkweyabiza everything. Mbeera nkunyonyola. Yes. Byonna ebinkwatako. Naye bwe tuyingizaamu third party. Kiruma nnyo okubanga nina omuwala gwe manyi ng'oyagala naye nga nvuma ebintu ebiri wange mu kisenge. Siriddamu kukwesiga ne bw'oliba okola otya. Yes. Nandibadde nkwesiga naye kinnuma okubanga nyina. Ensobi manyi n'ensobi naffe tuba tuzimanyi. No one is perfect. Naye bwe manyi n'ensobi gye nkole ewaka ewange. Naye ngenda okuwulira munnange gwe wafuna. Achimvuma. Ne bw'oliba okola ki?
Siri damu kukwesiga. Haweta aga katonda ingirewo. Yes. Tude mtu aturobu roko zibuto. Tusabe mkama atusonywe. Kati katonda wa ingida wao. Odamu, nomala no yatula. Odamu no mwesiga. Yes. Chisobo kakubango mtu ye naabula. Ato mtu ye naasobolo ukuda. Yeo jendi. Kubanga chisi nzilo komi yeotia. Mbo koma o. Wano mtu wakoma o mburunji. Ngana ulaba. Amenye se. Akiriza. Oina mwesige mirundi yemeka. Emirundi jona omuntu akusobya emirundi kubanga emeka. Kubanga kati asobola osobola okugamba nti si kya kwesiga nadamu na kwetondera nadamu na yatula nadamu atena nadamu na kiddamu mami Bible egamba olunyiriri ndwera bidegeruli tusigalenga tuchayono ne kisawe ekiri ekitudi mbagalati andoze sura ya mukaka ekitegeza bo sigalo okikola okikola kiba kifuse monotonous basi kya kwesiga nadala no yavula wasi nzako kwesiga kaba kakoze ekiri Kakati omwatu lira nti no sijja ku kusonyiwa oba okusonyiwa ato osonyiwa omulimba nti kusonyiye nenga to musonyiye mami okusonyiwe teeka liva wa Katonda bwe mtu asanywa nawe temulisonyiwa na ye ato okunga mbambu nkwesi gatandi ko kunyonyola ekiri mu byenda biba bitabuse ebyo kubanga bwe nakunyonyola ekiri na ato malo ekizibu ekinaba ato demo ndala ngenda kuba nkwesiga ngenda kuba tubeerawo mu bintu byaffe nenga si kunyonyodda ate ebyo tongerako tusigaza biri bye wategeeredda songerako wow tweyanziza nnyo mukade emiti mutabani wange wanti mama ne yanziza omukusobola amazima gatandikira wa yes. Era gakoma wa Eno ye program ya mazima ageyogerera. Kubanga ekitandika n'obulimba kigwa bubi. Ate ekintu ekitandika n'amazima kigwa mu bulungi. Kubanga kyawandiikibwa nti kitaawe w'abalimba ye Sitaani. Bw'obanga oli mwana wa Katonda naye ng'ate ebyoyogera bya bulimba. Kitaawe taatawo yaba Sitaani. Era relationship yo tesobola kunywera. Echo trust me or not. Omukwano gote kusobola kunywera. Kubanga nze for instance mami. Unakuwajyo na nabadde no mukyala gwe nga nyumiza obulamu bwe ni musalu ni wensalire enviri. Omufuko we bamuyita sechi ya nongosa. Kati nabadde musalu enviri kati oba wosi omwale ya nyumiriza embozi na ngamba nti ba wange. Yaleta mukyala we. Namuleta na ngamba mbo sister we. Yaleta girlfriend. Manga yeye mchana. Yes. Yaleta girlfriend. Na mwole changa nse mulabirira manyi sister wange. Kumbo oli girlfriend wa mwami wange. Nga sulawo. Basulabo na mnyumbe emu. Kakati. Echavu demu. Aba, yagnambi umuchala nari muse. Kibu nachitegera mazima. Umwale ilakati sawe. Nagama na mutu usake. Obulabe bungi nnyo kubanga omanyo omanye ekyobutemu ekiringa kubanga era ky'obulanga program ebuuza amazima gatandika di era gakomawa kubanga ekyo kya butemu kubanga kyoyinza okwesanga nga baludde nga bafumbo yes. Naye nga amazima tegaliiwo kati era ekibuuzo kye kivudde kigamba tigakoma di nti we mumala okukula gaveewo kugamba Kubanga kyabutemu nnyo n'abakuze naye nga weebuli. Nakirabye natunuulidde ne ngamba nti oba basajja tulina ekizibu. Na bizibu kiddala mu mitwe. Okuluuta ekintu eky'obulabu ekikyo kubanga relationship yo wagitandikira ku bulimba. Bw'otandika n'obulimba, omaliriza famire yo, ogitadde obulambo ekisooka obulambo obuteeka mu bubi. Naye n'abaana ab'obuwala nabo banaetwogera amazima. Kubanga tuli ku mazima gatandika ddi era gakomawa. Amazima. Kubanga omusajja n'akuli kati oba naye yamutwala ng'amugamba nti nkutwala wa mwannyinaze. Kati oli ye yali akimanyi nti naye omukyala naye simwagala nina engeri gye njala omweggyako. Sokati ayagala ndowooza ono kati ono yajja kimanyi nti jagenda waliyo omukyala yes. Era mukyala woli naye bali mudirwa aveewo naye ng'atona amulimbye mukyala w'omukulu kati obuzibu bwava omukyala akitegeera batandika okutemagana yamukuba bubi nnyo mukyala omukulu yagamba namukuba bubi nnyo era omukyala n'essaawa eno feesi ye eriko enkwagulo z'amaanyi nnyo erina embale kubanga baatandika n'obulimba obulimba ekyo kye buleeta kitegeeza nti bwe tuba tunaazimba relationship zaffe ezinywera zizimbire ku mazima
Oba chilaba. Tuzimbire ku tuzitandike na mazima. Tuzimalirize na mazima. Siganye mu nsi tuyina ebintu bingi. Tusobya. Nebwe na bono janu mugamba pata nawo no mugamba munange. Nagudde mu nsobi bweti nebweti. Na ye nsabo nsonyiwe. Sigenda chidira. Omuntu oyo wakiri yasobola okusooka n'anyiiga naye ate omugambye amazima babegamba nti amazima bwemumanya amazima n'amazima gabafuula badde ki ekireeta emirembe mu famire mazima ki ekireeta obwesigwa mu famire mazima obumu mu famire mazima ekireeta omukwano gw'ekimemete mazima kubanga olwaleero ka for instance fe tunakwanako naye ng'osobola n'okujja emmotoka mu parking kuba nayosaako ku mmotoka nga nsobola okujja emmotoka z'abapandi gye nva okwoza neŋŋenda neeteeka mu girlfriend n'alowooza ndi toto wa road oba segera nali nkuba ebyuma byange akabode kwe kali nga ndabika nga toto wa road naye bwe bangwangamu oyo kanaabe nga banjawa kati ekintu ky'otandikidde ku bulimba tekiwangaala nga banjawa nga naawe okkiriza obukyawi kati ebiseera ebisinga ffe ng'abaana ba Katonda bino byonna tubyogera abantu tuddeyo ku musingi tuddeyo okutya Katonda kuba Katonda ye w'amazima yekka sitaani ye w'obulimba yekka ebintu ebyo tebikolera wamu Mukama mulungi banaye muwulira amazima makulu nnyo ekibuuzo kiri nti amazima gavaawa era gakola ki gakomaddi gatandikira wa era gakomaddi so ensonga yono nkulu nnyo ebirowoozo bino bye muwulira eno era bye birowoozo ebimu ebiri mu bantu kati olunaku lwaleero baako ky'oyiga naddala mu relationship ekibuuzo kiri nti njagala kikubuuza mutabani wange singa mukyala w'omukwata omukwata n'omuntu tukisazaamu ne singa oba ofunako engeri yonayonayona gy'olowoozaamu nti no oba waliwo engeri yonayonayona gyakola ki bagiyita infidelity engeri yonayonayonayona gyakukiitingako gwe ng'omwana wa Katonda eyalokoka anyway saagala nnyo kiro kibuuliza nnyo mukyo kubanga wako obuntu yatika bulamu osobola omusonyiwa ensonga eyo ekibuuzo ekyo kikulu nze senga mba ekintu nzakyezuulidde nga gwe tokiŋŋambye kisobola okunnuma ennyo nti omuntu anafuwa nyinza okuba ng'oba nali nina bye naleka nga nalekerera ne ndeka omulabe n'ayingirawo ebiseera ebisinga munno okukiitingako eitha gwe olina obuvunaanyizibwa bw'otaatwala bw'otaakola oli n'abaako kye yeenoonyeza naye senga mba nkizudde ye n'abeera straight forward n'aŋŋamba munnange omusajja ono yakola bw'ati ne bw'ati ye nsaba onsonyiwe ekyamazima naye ng'osobola n'amatu ago kyogajja nako osobola kigumiikiriza n'akugamba ekyamazima nkuzeemu waliwo ebintu bye mmanyi nti nti ezo nsobi era omuntu asobola okugwa mu nsobi era mukyala wange sisobola mmutuusaako bulabe wabula nsooka ne muwaamu kwegamba nsooka ne neewaamu obudde nyinza okugamba kaŋŋendeko ewa mukwano gwange oba ne neewaayo wiiki ng'emu neŋŋana kubanga obusungu buno obulabe nedda si kunoba okuwummuza ku bwongo like nze ekyokunoba omuntu aba anobye nga anobye mu bubi naye nze mugamba mukwano sooka ompeemu obudde okwefumiitirizaako kati nga kwakuna mataata wano waliwo obufu obw'okuwummuliramu n'owummuza ebirowoozo kubanga bwe mubeera awamu ng'omukyala alina ensobi gy'abadde akola akigambye n'omulaba ku makya n'omulaba emisana n'omulaba olw'eggulo ate n'olowoozamu n'okubamu akafaananyi mbeeko engeri gye nsaba esaala omanyi Katonda yatuyamba bw'ogenda mu kifo ekiri secret Katonda yennyini waakiri gwe ne bwe watyo kyasobola kusaba Katonda yennyini waakiri akubeera n'ayogerako naawe n'akkakkanya ebirowoozo byo kuba bw'obeera n'omukyala wano nga muli wamu bwe muti buli omutunuulira obusungu bweyonge omwamu ennaku nga ssatu nze ne ŋŋamba kansooke mmale owummuza ku bwongo
Obungu maloku restart nziremu nedemu. Ndio kinkomewo. Toyanziza nyo toyanziza. Katika ngende wa madamu Emily. Aha. Gwokolotia. Mami wo achikoze no chitegera kubanga ye kasula agambye singa chetegerera chimuyisa bubi nnyo. Yes. Ne singa omukyala akimuga kukola ki? Okumukwatira ki? Kati gwogambo otya? Kati waliwo ekintu abantu kye bamanyira. Baffe batuyita byuma. Aba batuyita material kije twazaalibwa. Oli mukazi. Tuli bakazi naye naffe tulumwa. Owuli de kasule woka uli dento yagala kuvao ogende we ya ule. Nero akubanti mami ngabu agambe tuli bakazi. No siriko ina abana abokulabira kubanga nze sigenda kweka kanga ina abana abokufuga. Naenga naffe njagala abatuliza na abatulaba mukirize. Abachala bemulaba nabo balumwa nga namwe bomukola ki? Nga namwe abami bemulu. Tulumwa nanyo no basinga. Nero okuba. Chiri ngee chaja, ntio baba, mama bafeba, chitamu. Na hito chitegezambu wawaya chitamu obulumi bukolachi. Okumanye chintu chino chiruma. Aba teri mchale wadena msiramu akiri za ntiba muzeko. Nga achuguli ilamu emirembe. Kori ya gamba nziza kawa ya kukoo. Wanji. Yes. Mbada kama. Mtuwa soma la kowa na ena kikaranga ajali. Tichengu gambia nti. Fena tulichechi. Nye mwatu wala for granted. Kubanga mbumwe mugenda. Musa jalata ni muda. Sika kubatu sirika na ena fe bituruma. Ato kumanya bituruma kankubuli de mtabanu wange. Katondo nogola we yali atonda. Yali mwesi gwa nyo. Era sigala mwesigwa. Ya era ne kati mwesigwa. Yes. Yali asobola kujja mu embirize ezi. Bere. Nakola abakyala aba. Babiri. N'abakwasa omwami Adam namugamba abo be babo. Na yala abanga abantu bano basobola okubeerawo. Era mu nsi muno mulimu omusajja ayina mukyala we nga bali wamu okuva we yamufuna bali mu myaka ngaana. Ky'ogamba yo bwongo tebukola bulungi. Nze mpezezza kumi. Hei, kati waro obwongo bwangu myaka kumi obadde toli bulungi. Kitinganga nga mulowooza mufe tujja kusimulanga ku mumwa bituruma. Biruma. Abaana banga bobuwala bibaruma. Bibalumira. Bibalumira ddala era n'owesanga ng'omwana akoze aweddewo. Naye ng'ekimukozeza. Maani tokyaterera essimu otugantuge. Ebintu bitabuse waka. Naye nga y'ensonga yokka emumazirawo omwana nagenda okujja n'obuzakikinaye nga emmere weeri taata n'ogula emmere ebirungi oleeta naye nga gyakoma okubiri akolaki agwawo tamba olw'okuba mmwe muli basajja ne waakiri mmwe omukyala okumuzza kyangu naye ate omwami omusajja Katonda bwe yali amukola yamutonda nga alina obuggya ng'obwa Katonda. Nga bw'olaba Katonda nti alina obuggya bungi. Ky'ogamba mukazi talina buggya. Tagattibwako. Omukyala ye kale nti yajjibwa mu musajja. N'aba nga alina okukola. Olwo nno obwana obuggya nabwo tulina obwogerako. Naye kati omusajja ky'ekintu ekitagattibwako ekiringa Katonda. Singa omusajja akutegeera nti omukiyitingako alina abakazi nga kkumi n'aba. Abatayagala gumu. Abayagala gumu. Omusajja oli amutta musanyewo. Oli selfish kati mbalabye. Nandi kati kyengamba nti omusajja ate ye ebbuba lye. Binyo. Wanje. Nanga kyokyabutuwe. Mutabani wange. Nakugambye kyekimu. Nkugambye ne statement. Ti omuwala oba omugulira emmere buli kintu okigula. Naye ng'omwana muwala asirira. Ne weebuuza ava mu kizimbe ekirungi. Lira tubalabyeko abakyala. Ng'ava walungi. Mukadde Emily alina ensonga gy'ayogeddeko. Agambye nti omusajja asobola omusanga bbaawe. Asobola omusanga ng'alina omukazi omulala gw'akutte ku mukono. Era batambula. Naye omusajja n'akitwala for granted. Kugamba nakitwala natakiraba munga ensonga. Te ye singa asanga nga waliwo omusajja akutte Emily ku mukono. Awulira nga abubuuka. Kikondo omuntu. Ayinza okuba ekikondo omuntu. Yoyo ye musajja. Ye nnume ebeera emu ku kyalo. Kyawandiikibwawa nti ennume. Kati nange nakubuuza emyaka kumi gy'omaze. Tokyawera. Tochari musajja. Kubango ino mchala uwa. Mchala uwa mungu maze miaka kumi na mulibari. Echo kitoli nume. Choka tochari nume. Kwa mba denjaro baga ama. Umundu ya nata juzi wanga moyo mtu kufu. Chizibu kubela no mchala uwa. Umundu ya juzi wa moyo mtu kufu. Ya soro tambuli na mazima. Nina.
Mutegedde. Asobola okugonda. Ya asobola okugonda. Kubanga okubeera n'omukyalo omu kuba kugondera kigambo kya Katonda. Toba na kigambo kya Katonda mugwe. Obwedde ekyo kye tulinda. Tosobola kugondera kubeera n'omukyalo omu. Abakyala abali eyo. Ab'emikwano abali eyo. Bajjule omwoyo mutukufu. Omwoyo mutukufu. Basobole okutereera. N'amazima gakole ki? Gabeere mu bo ate mufuuke baddembe. Gamba weerunyirira omu. Luli mu Yokaana essuula ya munaana. Okutandika ku ssuula ya asatu. N'agamba essuula ya munaana unyiri wa asatu n'asatu mu ebbiri. Yokaana nze kandusome wano. Yokaana essuula ya munaana. Essuula ya munaana. Asatu n'asatu mu emu. Egamba bweti. Egamba bweti asatu n'asatu mu emu nti awo Yesu n'agamba Abayudaaya abali abaamukkiriza nti bwe munywerera mu kigambo kyange nga muli bayigirizwa bange ddala era mulitegeera amazima n'amazima gali bafuula baddembe. Mukama abantu bagalire tetugenda kweyongerayo okusukkaawo. Mukama abaagala nnyo mwebale kutega ku Salvation TV. Mweyongere okutega okulikinga, kusubscribinga, n'okusharinga, n'okomentinga. Mweraba.